ku Victory Church mu Ndeeba, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, mwasabidde abantu mu Buganda okwewala okugwa mu butego bw'abantu abataagaliza bwa Buganda kulaakulana, wabula babeere bagumu era bakole ebiyamba okuzza Buganda ku ntikko. Bino bibadde mu bubaka bwe bwatisse Ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika bw'asomye mu kusabira Ssaabasajja Kabaka ku kkanisa eno. Bagoberedde ebisuuzi bya njawulo era ensonga nnyingi baziraba bwavu. Wabula bwetubeera obumu nga buli omu anyweza yakkirizaamu ate n'okwekitiibwa eby'omulala kitukungira wamu era obumu obwo okuleeta owasa Uganda era nnamula okuleefuna amaanyi. Tulabye abantu n'embeereza enjawulo ezigezaako okuyuya nnamulondo era n'okutyoboa ekitiibwa kya Buganda kinaatukungira mu mulamwa ne ku Kabaka waffe bwe tubeera obumu nga tujaguza emyaka asatu. Okusaba kuno kukulembeddwamu Bishop Ronald Mukiibi ng'ono asabidde Ssaabasajja Kabaka Omukama Katonda amukuume era ayongere okumuwangaaza ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Okusaba okwo n'essaala togenda okugisaba mwongerere emyaka. Bayibuli kyegamba nti owaamaanyi aweza emyaka nsanvu, mukkirize akume emyaka ensanvu. Ate Bayibuli egamba nti owaamaanyi agenda ne mu kinaana, mukkirize ayite ku nsanvu agere maaso. Ekyo kitukusabye leero mu linnya Yesu. Ono ayogedde ku Ssaabasajja Kabaka ng'ow'enkizo ennyo mu kutya n'okussaamu Katonda ekitiibwa, ekintu ekimuyambye ennyo okuwangaala n'okukulembera obulungi Obuganda. Tetumuwulirangako abalala bagenda obusanize naye Ssaabasajja tumuwulirangako so ng'ate abantu abasinga obungi balowooza nti obuwangwa kusabira abantu ababemengo baba tibawagira mu ki? Tusabise naye n'obuwangwa tukitegeeza ki? Tusabise naye olwo Ssaabasajja Kabaka ono omuwenda Mukiibi akyolesezza nnyo nti obuwangwa tukitegeeza ki? Tusabira era ekyo tumwebaza nnyo kye kimuwangazisa kubanga alina obutyani okutya Mukama. Ekikuumi ekitiibwa ky'Obuganda Eric Ntanda Bwanika omu ku bantu abawangaalira e Bungereza, kyokka ng'amatikkira gano gamusanze kuno ategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka abayambye nnyo mu kusomesa abantu obuwangwa n'ennono. Ekikuumi ekitiibwa kya Buganda